kwati enkulu ejjude neeboga nga yali akulira ekibiina ky'abayikiri kya IDF Nyamira Mukolo aleetebwa ne banne. Okusinziira ku mulamuzi Eva Luswata, okuva ne Mukolo, okuli Dr. Gulechi Muzaffar Lukalule, Mwesheki Baligi yabajjiddwa ku lukalala avunaanibwa, okutuusa nga bakwatiddwa era ne baleetebwa mu kkooti. Omulamuzi agamba nti bamaze ebbanga basomwa mu kkooti kyokka nga tebalekako nga baakuzibwa ku lukalala lw'abavunaanibwa nga bamaze okuleetebwa mu kkooti. Bw'oba bwe basomye erinnya lyo, oliwulidde, oyimirira, tusobola okumanya nti ababiri abagattiddwa ku misango gino baleeteddwa mmyuka ssaabo wa gavumenti John Baptist Asiimwe, mukulu ne bannaala Asiimwe Musa balindirira okuvunaanibwa emisango okuli obutujju, obutemu, ogezaako okutta, okwenyigira mikulo ey'obutujju, okubbisa amaanyi n'okwenyigira emisango gy'entalo. Bano bateeza okwenyigira mu kutemula abayizi b'ekiwamba Technical Institute okuwera 48, okutemera amashiki n'abapoliisi babiri e Bugiri mu bitundu bya Busoga. Okulira emisango gino olwaleeta okusomesa olw'okubasaba wabi talinabakuŋŋanya obujulizi n'ebizibiti byonna ebyetaagisa. Wano wasisi n'asaba kkooti eyongere wiiki bbiri asobole okuŋŋanya ebizibiti. Ate omulamuzi w'eddaala erisooka ekakati alagidde bannansi ba Rwanda abayingira kuno okuddizibwayo mu bwangu. Omulamuzi Simon Toloka ategeeza nti bannansi ba Rwanda bano baakwatibwa nga 16 omwezi guno nga batambulira mu baasi ya Horizon nga bava e Kabale. Abalagidde badizibwe waabwe ayo abakudda kuno bayite makubo amatoofu. Bwoba twakaga amafaranga menki tutazi byali byo bakatunyuzaho bakaba nkaho batuguze ntaho tuzi rero ubwo niyo mpamvu uri kwanyuzemo tutazi byari byo nk'ubu nayinjiye ni hariho bwa mbere. Omulamuzi omwasi ni Sebuzabera Jani Pieri w'emyaka 23 kwa limanda olwekeka n'okuyingira mu Uganda n'empapula enjingirire. Ikibazo ni uko nanyuze ha polisi nsinishije ku mupaka. Wrong with the Rwandans coming in a big number to Uganda. For as long as they are using the right channels. For as long as they are coming for the right intentions. And this one, they are in their confession, they have come to seek for economic activity. David Sikayombya, ne Thomas Mwebaze bakusakidde guli ino, Lwakwede TV.